mwana wa tata, mwana wa daddy. Kati tubalenti tugenda mu miaka ebiri. Buchanga kirwadde kya COVID-19 kibalukawo mu mwezi ogwa December omwaka 2019. Naye olunaku olwaliro mu Gaziya Obwongo. Ndese amawanga 10 agasinze okuziika abantu baago tugenze okutuuka ku lwaleero. Omugatte ensi yonna yakafiirwa abantu obukadde 4,650,000. Wabula mu kifo eky'ekkumi erimu ku mawanga agasinze okufiirwa abantu ly'eggwanga erya Colombia. Kyokka kyewuunyisa nti mu kulwaza era likwata kya 10 lirimu abantu obukadde 5,000 wabula lyakafiirwa abantu 12,156 nga bafudde COVID. Mu kifo eky'omwenda mulimu eggwanga erya Italy. Wabula mu kubala abalwadde abangi ate Italy ekwata kya 12. Mu kubala abafudde abangi ekwata kya 9. Omugatte erimu abantu obukadde 6. Wabula 12,099 mulwenda bafudde COVID-19. Mu kifo eky'omunaana mulimu eggwanga erya Bungereza. Bungereza mawanga agasinze okulwaza ekwata kya 4 yakalwaza obukadde 7,000. Omugatte erimu abantu obukadde 6,800. Wabula efiiriddwa abantu 13,144 mu 2,000. Mu kifo eky'omusanvu mulimu eggwanga erya Indonesia. Ate mawanga agasinze okulwaza ekwata kya 13. Indonesia omugatte erimu abantu obukadde 2,077. Wabula yakabala emirambo gy'abantu bayo abafudde COVID-19 emirambo gy'abantu 13,099 n'omusobyo. Mu kifo eky'omukaaga mulimu eggwanga erya Russia. Kyokka nga mawanga agasinze okulwaza ate ekwata kya 5. Russia erimu abantu obukadde 146 yakaziika emirambo gy'abantu abafudde COVID-19 19,144 n'omusobyo. Mu kifo eky'okutaano mulimu eggwanga erya Peru. Kyokka nga bwe tudda ku mawanga agasinze okulwaza, Peru eri mu kyabiri naye agasinze okufiirwa ate eri mu kyakutaano. Peru omugatte erimu abantu obukadde 3,300 yakaziika abafudde COVID-19 19,088. Mu kifo eky'okuna mulimu eggwanga erya Mexico. Kyokka nga Mexico mawanga agasinze okulwaza ekwata kya 15 naye mugasinze okufiirwa ekwata kya 4. Omugatte erimu abantu obukadde 13,500 naye yakaziika abantu abafudde COVID-19 26,079 mulwenda. Mu kifo eky'okusatu mulimu eggwanga erya Buyindi. Buyindi ekwata kya 2 mu mawanga agasinze okulwaza erimu abantu 3,397 yakalwaza abantu obukadde 3,329. Kyokka yakafiirwa abantu 43,237. Mu kifo eky'okubiri mulimu eggwanga erya Brazil. Ate Brazil ekwata kya 3 mu mawanga agasinze okulwaza yakalwaza obukadde 2,000 n'omusobyo. Wabula ekwata kya 2 mu mawanga agasinze okufiisa abantu baago olwa COVID yakafiirwa abantu 58,378. Mu kifo ekisooka eggwanga erisinze okufiirwa abantu abangi nga bafa COVID-19 era ly'eggwanga erisinze okulwaza abantu abangi ggwanga lya America. America erimu abantu obukadde 333,310. Wabula yakabala abalwadde ba COVID-19 obukadde 42,114 naye yakaziika abantu oba yakafiirwa abantu nga bafudde COVID-19 abantu 6,287.